mujye bale basebo oluganda mulutegeera bulungi buli kigambo mukitegeera kakati ngenda bawaayo ku ssente bwe muddamu ebigambo bino nga nsookerawo njagala ogambe wano we wachairman we bawaaba mwabitegedde ebyantuseeko naye mubeere bakakkamu nange ndi muntu oluusi nnemererwa okulemererwa si musango black oli otya ibula ebintu bibadde bimpuubye guno omwezi ogwo gwa birthday gwange guno ogwa July ogugenda okuggwa mu bintu bimpuubyemu naye ngaera womanyi nayita mu ttanuulu tusooke nedduwa osooka weerombera edduwa weesabire nga weggyako ekyokoola kyebizibu edduwa eneeyita ku lulimi ya rabbi nga sitodde shahadu shahadu oyagala kutoola mirundi emeka a'udhu billahi min ashaitani rajim bisimillahi rahmani rahim قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد Daira newe ndiba nkadie mumaso gange tulichuka Kale newe ndiba kose kose mumaso gange tulichuka Yegwika sana kenju wako cha munye nye yange wenda wanzika Katimu sabatu wana